Lebanon ngegwanga liko sebwa, Hezbollah nga yo ekosebwa, ne Saidi Palestine ekosebwa, Hamas buli ludda lukosebwa wakati mu bunkenke n'obutakkaanya buno obugenda maaso nga bubumbojja mu bitundu eby'enjawulo. Ekyokulabirako, ajuka ne Hamas abadumize bayekumbi abakunteka abasinga obungi bonna baabatira wakati mu mbeera y'olutalo luno olukyagenda maaso nga lutambula. Omuli n'omukulembeze ow'okunteka ow'ekibiina kya Hezbollah gwe bayita Sheikh Hassan Ali Nasrullah teyasuma tukawuliriza mbeera eno egenda maaso kongera okubumbojja. Israeli mu bakulembeze ab'okunteka aba Hezbollah ng'oggyeko Sheikh Hassan Ali Nasrullah awuliriza ng'oggyeko awuliriza omukulembeze okunteka gwe bayita Sheikh Hassan Ali Nasrullah yavadda mu bulamu obw'ensi ateekako n'omukulu ayitibwa Fawad Al-Shukri. Fawad Al-Shukri mumujjukira ali musajja wa mutawaana nnyo Israeli ya muta nga wa kibiina kino ekiyitibwa Hezbollah eri munda mu ggwanga eyi Lebanon. Yali muduumizi wa nkuntiko amuyitanga Fawad Al-Shukri yafadda. Shawadi Al-Shukri ono iranti ya muruma nnyo naye ngaali wa mutawaana bamuyitanga Haji Mohosin, bamuyitanga Mohosin Al-Shukri egaali amannya ge awuliriza wakati byonna. Yasooka okuttibwa ye baamuta mwezi gwa musanvu g'ennaku z'omwezi 13 Israeli n'emujjawo mu ngeri y'amagezi. Byavaawo neta Ibrahim Akil niye yali muduumizi wa amaanyi nkola gawuliriza okusoba kwonna okugenda nga kwongera okutambula ku buli ludda. Bamuyitanga Alhaji Tahasin, Alhaji Abdulqadir Al-Tahasin yali musajja mutawaana awuliriza ono bamuta mwezi gwa 9 ng'ennaku z'omwezi 12 Israeli n'emujjawo. Waliwo omulala naye yali w'amaanyi ba Hezbollah awuliriza omulungi onono naye bamuta, bamuyitanga Al-Qaraqi. Qaraqi ono wakati mu byonna ebyatambula yali w'amaanyi awuliriza naafi yafa nga kiteberezebwa yafa n'omukulu oli ayitibwa Sheikh Hassan Al-Nasrullah wakati mu lutalo luno munafu olukyatambula. Israeli naye kennyini ekosebwayo ng'eggwanga olw'ensonga omuwendo gw'abantu ababundabunda mu ggwanga la Israeli buli kaseera gugenda gweyongera era nga kigamba nti Israeli eweza abantu obukadde bubiri obuli mu kubundabunda mu ggwanga naddala mu bitundu ebiyawula ensalo y'eggwanga la Lebanon nayo ne mu bibuga eby'enjawulo gamba nga Haifa ne mu bitundu ebiriraanye ekitundu ky'e Gaza abantu gye bagenze badduka. Awuliriza ng'ostirizaako ebyenkambi eziwerako zigenze zikubibwa n'ebyokulwanyisa ebiwererako ddala bigenda bikubibwa era kino kyayamba Israeli yateekawo etteeka eritakkiriza kumala gawandiika ku biki ebigenda maaso mu ddwando n'ebigenda maaso ku ttaka wakati mu byonna. N'abajaasi bafudde bangi ddala omwaka guli oguwedde Israeli yavuddeyo n'egamba nti e Gaza yokka nga Israeli yabadde akafiira abajaasi 726 mu kitundu ky'e Gaza yokka nga tunabakuteyako ggwanga eriyitibwa Lebanon ate nga niyo kati embeera buli lukya eyongera okugenda nga efunda n'okwongera okwononekera ddala mu lutalo luno awuliriza olukyabombojja addala mu kitundu ekyo era nga tekinabakozooleka bulungi na kumanyibwa oba ddala nga omwezi guno kubanga waliwo ekibadde kifumbibwa nga bagamba nti omwezi guno baagala embeera eno ebeeko w'etuuse ng'okulonda kw'eggwanga lya Amerika tekunnabaawo okugenda okubeera mu ntandikwa y'omwezi ogujja ogw'11 nga tekunnaba okwongera okutuukira ddala babe nga ddala basobola bulungi okubanga embeera eno munnaffe egivuddemu. Ku makya g'olunaku olwaliwo Israeli esamba za amawulire olw'omuwulire gafulumidde ku mukutu gwa Arab News n'ogwa Gulf Times ne galaga ndi Israeli ekendezeza ku bomu zesuula ku kibuga kye bayita Beirut ekya Lebanon. Mu butongole Israeli esamba za amawulire gano Israeli egambye ndi mu nteekateeka zaayo zonna wadde maze ennaku bbiri nga tekyasuula bomu nnyingi munaddala mu kitundu kino kye bayita Beirut naye tekitegeeza nti basazeewo mu butongole ne bagenda basazeewo bayimirise bunnambiro naddala engeri gye bagenda okusobola okutambuzaamu olutalo luno nenge gye lulimu. Israeli egambye nti yo tennaba kuyimiriza nnumba zonna ku kibuga Beirut era tennaba kukendeeza ku bungi bwa miwendo gye badde genda maaso wabula weerumba yeetegereza kubanga buli weerumba eba erina okwetegereza okulaba banga ddala kyekoze kitambudde bulungi nga bwe kisuubirwa n'oluvannyuma neddamu negenda maaso kwongera okukola mission.
abalengero bagamba nti Israel kyavudde kendezaamu okusula bomu ku Beirut nga lulibye badde nagumbi buli kadakiika esuula kivudde mawanga ga Bulaya kuvaayo ensobi eyakolebwa ne balumba enkambi ey'amagye amakumaddembe munda mu ggwanga eno ne bagisuulamu ebikompola ne mbaamu n'abawerako bana banfa ndi ekyo kyagikangamu kubanga ebu Europe yonna yagirumba ensi za Bulaya zagirumba ne zijogere amafukule ne zigiraga ndi ebadde ensobi muzimu ku nsobi ezikoleddwa ndi wakati mugenda maso kwengera okulaba ng'enengezebwa kino kyagidirizaamu sipiidi kwe yaleddukira mu kusuula bomu nnaku zino zonna kubanga olunaku lweggulo bomu zaasuuliddwa zaabadde ntono ne ku nnaku olwomukaaga zaali ntono ne nga kyava ku pressi y'amaanyi eyateekebwa okuva mu mawanga n'ekitongole oba n'ekibiina ekitaba mawanga ga Bulaya kyegaafuluma lipoota eyalaga ddala nga wakati mu byonna era nga ne minisita gavumenti eggwanga lya Amerika ow'ensonga ezebweru minisita gavumenti eggwanga lya Amerika ow'ebyokwerinda gwe bayita Austin yaveeyo n'anenya n'agamba netanyahu olinza n'agamba Isirayiri nti ensobi ezikolebwa tulina okuzeewala mu lutalo luno obutaleetawo kantu konna kayinza kuvaako ensi kutulaba mu ngeri etali nnungi n'agabadde ensobi okulumba enfenzo oba okuba amasasi mu bannaffe abajaasi bano ab'ekibiina ky'amawanga amagate abali mu ddimu mu kitundu ekyo bandibadde basobola bulungi okuvaawo nga tebabatuusizaako bulabe bwonna era ekyo kyavaako kendeeza ku sipiidi kwe baali bagenda maaso okwongera okuddukira na buli kimu kyonna awuliriza munnaffe nga bwe kyali era ekibiina ky'amawanga amagate nekiyavuddeyo amagye gakyagamu gaavuddeyo eri gye gabadde mu nfo zaago gaavuddemu ne gasindikibwa mu bifo ebirala kaakati nga mwegali katikati ekintu ekyo ajjukira ndi amagye gano sikiyite kaasi okuva 1978 nga Isirayiri emaze okugamba nga sikiyite kaasi UN emaze okugamba Isirayiri ejje amagye gaayo gonna agaali maserengeta g'eggwanga lya Lebanon ne basindikayo amagye ago okuva olwo n'okutuuka olunaku olwaliro ejje lino akajjukira sikiyite kaasi eno bwe kakasa n'egamba Isirayiri ejje amagye gaayo mu kitundu ky'eggwanga lya Lebanon oluvannyuma egasikize amagye gano amakuumaddembe aga UN gagende mu kitundu ekyo oluvannyuma gayambe ku gavumenti ya Lebanon okuzzaawo obuyinza bwayo n'emirembe n'ogiwa enkizo mu bitundu ebyo olwo nno enkola eno etandika mu maka ga 1982 mu ebiri ndi paka mu maka gw'12 amagye gano ne gagenda nga gavaawo awuliriza mpolampola nejjukira nga bwenabadde ntandika bwe nagambye mu maka ga 2006 waliwo okusika omugwa okw'amaanyi ennyo era ne wabaawo n'oluta lwali olw'amaanyi ekyawaliriza ate amagye gano ne gateekebwawo ogenda okuyambako mu kuuma emirembe awuliriza interim force in Lebanon neteekebwawo ogenda maaso kwengera okutambula eneyasinza okuvaako emirembe gyadde gy'amaanyi mbanga kitona zaavuddeyo ne zikiyingiramu ne zikivumiriza naye tuyabadde ensobi nanga nti katuddemu tweseti nga twetereeze tulabe tugenda kukola tutya mission endala ekyokubiri Hezbollah aswisiza enfo zaayo ejjuka mbiromu nebadde bigenda maaso nga bikolebwa nga bamanyi buli kimu kyonna nga bwe kigenda nga kitambula kubanga kigamba nti ennaku enono zonna Iran eri mugezaako okunoonyereza eddala Isirayiri ebadde efuna eta information ekwata ku bakulembeze ba Hezbollah n'abaduumizi wawe bali na buli kimu kyonna Iran yagenda ekizuula nti muyo mwennyini munda ne mubaduumizi bayo abamu muli babadde bakolagana n'ensi eri era abamu yamaze dda n'obbakwata n'okukyusa byonna ng'ebina awuliriza okwongera okulaba nga bikolebwa naddala mu kitundu ekyo awuliriza wonna n'olwekyo wakati mu byonna Isirayiri esamba za mawulire negamba nti yo tenaba kujanta wadde okuyimiriza enteekateeka zo zonna ez'okusuula bomu munda mu ggwanga eriyitibwa Lebanon naddala mu kibuga Beirut n'ebibuga ebirala eby'enjawulo wakati mu nsonga zonna Isirayiri ekkiriza negamba nti abajaasi baabwe abaalumiziddwa bakyali mu ddwaliro wawo amawulire agamu gadde galaga nti abajaasi ba Isirayiri abaalumiziddwa tebafunye bisago by'amaanyi ne basiibulwa egambe nedda bajaasi bali mu malwaliro era eddwaliro lyeboogeddeko waliwe baliyita Herer Yafi Hospital lili Khadira mulimu abajaasi 30 mu eryo eddwaliro babajjanjaba kati kuliko abajaasi abagenze ng'embeera si nnungi
bama shindisi mudoba ita Sheba Medical Center diri Ramat Gan auliriza eje baba shindisi abu bajirenga babe kebe jebio ama jasaba lala bama shindisi mudoba ita Rabin Medical Center epeta jeba bajita peta tikiva jeba shindiki dua nuba suburo kuja njabwa ngembira chinuji auliriza abajasaba lala basindikidwa mudwaliro baliita Rambam Hospital lili mchivuga Haifa ili mugwangala Israeli munteka teka zona chongiro kula gomuendo ugwaba jasaba iza bafunye obusibu ugwaba degweli la kodala gemalwaliro Israeli gekoze seza ukulaba ngadala yambako mkugenda maso kongiro kujanjaba abajasaba anu edwali lisoka nkugambie baliita Rambam Hospital lili mchivuga Haifa muizaili edwali liokubili baliita Rabin Medical Center lili Peter Tikiva auliza muiza ili munda edwa lile dala baliita Sheba Medical Center lili Ramat Gan nedwa lile dala liitiwa Hillel Yath Hospital Enhadera eyono auliza jebali mumitu ndebyo oluvanyuma lwa Hezbollah okwesa drone negende bagwamu negenda maso okwongera okola byonna amunafe byakoze adala mu kitundu ekyo wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kigenda maso nga kitambula wewe ali kwagala Voice of Africa kolobwe tuli ku kibanja namba 27 okumaya byonna munafe nga bigenda nga bitambula wewe ali nyo tukyali fenna program sawa 2 munja jetuli mu wano twongera okuyita ita munsi okulaga biche bitambula wana wali nensi auliriza biche bigirimu tugenda kuolekera lukalo Afrika anuruvanyuma tugenda kuolekera tensi endala gamba